oyo kye bamutumya kyogere nga sinnakyogere era kyanoonya mu Nuupu akimanyi era ndabula abannuupu mbalabula saagala kwogera byamabakama byange naye kye bamutumye kyaba ayogera nzange mukama kubanga munonte foot ate munonte simple mmanyi bwe nnwanira as myself oyo akyasobola okufunisa omukazi obuto asobola okuyima olame bakakogera mwegombeko kyo yali mu ppanga mwegombeko ki feelings jjawo yawunya bwati nsa feelings jjawo kati njagala ayogere mangu mission gye bamuwadde nga sinajooga kuba nze ne batwala ekibuga owa boss kye bamutumye mu Nuupu akimanyi kyaba akola nzandike anonye luwenda wayingirire watuze twamutumye nzambeeko otherwise nja byogera ekyokubiri manyi okuwana as myself kansola kawuya ngenda kuteekayo emisango kati njagala ndage ebbaluwa z'abalalu njagala ndage wenjagala omwebakirako nze nina abaana bakulu bali kusomide balaba oyo nosensi bwabwe nze nakowa nosensi nakyuzinga peace nina omusajja wange omusajja wavunanyibwa Dr. Mulamba kasisa wagumiikiriza oyo nosensi kumulaba nerateekayo keesi yange tuwere nembe mateeka yalabira kintu kimu tyoyo convict ate njagala mbajjukize nti pulezidenti w'eggwanga yavuddeyo n'agamba nti ennaku z'omwezi gasatu yalagidde omuntu yenna abaddeko mu makomera n'abaana emisango tebamuzza mu public twalino na public ekyo njagala muli muntu akijjukira bulungi omuntu bw'obaddeko mu kkomera emirundi egisukkamu ebiri esatu emisango no bail kati ntakula ng'okimanyi first of all you were convict togenda fuluma ggwanga lino kola bye bakulagidde okola live fulfiga sina mission gye nakuwa sikolangako naawe ddiiro yonna oba yonna yonna sina kye nakutuma please give me put a respect on my name nakolanga full citizen nakolanga omwabuzi wa president nakolanga as a mother kuyamba enkwenge mutuwadde emitima egita kyayamba mutuwadde owunu tuli mu paini temutamanyi olunaku tufuna essimu esukka mu kikumi nga zakyayagala akumanya abaana bangi abali ebweru w'eggwanga babonaabona ng'abantu ababayamba tebabasinga essaawa zino bw'oyogera ku mwana okuyambibwa buli omwaka olabanga ekyewa